Sikyamaanyi ne waba Yabye eri Etooke sikyamaanyi. Tewali nsiitaano yonna oba tewali ngulubo n'emu eriwo. N'ogenda eno ku mufu gwe baatemedde eno singa yabadde yeetisse ettooke lino mu kumutema kuno ettooke lyandibadde ligwa mu maaso. Naye baamutemye n'agwa eri n'ettooke ne balireeta ne balimusa mu mbiriizi. Akambe k'engera ke yabadde nako era akalagaawo tekasobola ttema ntema ya ttooke bwetyo. Kineewunyisizza Omugaga ye tatuuse tuzze abantu 5. Ye lwaki tatuuse n'akoma eri waggulu n'addayo. Kibanja kirala ate nino gye baamuleese gye baamutemedde naye walala. Badde tebamutta. Yalibadde bamukutte n'ettooke yalibadde amutwala ku poliisi ne bamusiba. Muntu tolina buyinza bukkiriza kukola ki kutta muntu. Mu kitundu tubadde twaludde okugira obanga tugirabanga nagyerabako. Naye ekikolwa kyantiisa nnyo kubanga omuntu wabulijjo afa n'osanga omuntu nga yafudde naye okutema omuntu n'omumalirako amaanyi n'otema n'okugulu okuba wali entiisa gye tulina wano kyalo. Situjja kugaana obumenyi bw'amateeka mwe buli bungi ne tusaba busabi tuleme kukwatira amateeka mu ngalo. Tugezeeko okulaba nti wabanga waliwo oba mubbi tumukutte tugeze kumutwala mu buyinza tulabe nga tubateeka mu buyinza. Naye tukubiza bukubiriza ate n'abavubuka tweyongera okukola wakati kirabika nti olwaleero ekizibu ku kivudde butaagala kukola. Obubbi bungi mu kitundu muno, ebisolo babibba ebisolo by'abantu tumalako buli lunaku okusanga nti olunaku babba ente zisoba mu 5.